So right, General Muhoozi Kainerugaba, Chief of Defence Force, agenze maaso n'okulabula ku bannayuganda. Nabagamba nti mwetantala kubanga alaba enkola eno egenda eranda okwetoloola amawanga gonna. Lwaki General Muhoozi Kainerugaba agenda maaso n'okwogera statements zino mu ngeri ey'okulaga ng'ekikolwa eky'okulaga nti waliwo okutya ekikolwa eky'obutiitiizi eky'okwekengera wadde bagamba okwerinda sibuti. Kakati jjukira nti amawanga mu Afrika agasinga obungi ensangi zino tugalabibwako ng'agenda maaso n'okwekalakaasa era nga we gawunzika gavumenti ezibiriko ezigenda maaso n'okubafuga nga bagenda maaso n'okaanira justice eddembe obwenkanya mu ggwanga lyabwe. Kakati singa General Muhoozi Kainerugaba bibadde tebimukwatako teyandiyeralikiridde, wabula olunaku olwaleero agenze n'akola post ku mukuto gwa Twitter ng'agenda mu maaso n'okulabula bannayuganda ng'abagamba nti tulaba bannakenya ekintu nyo gye kyatandikira naye kati kigenda kiranda. Tulaba Tanzania egenze maaso n'okwadoputinga enkola ey'abannakenya ey'okwekalakaasa nga bagala okumwamulako gavumenti, naye n'agenda maaso n'okuwooninga bannayuganda nti mmwe temukoppa nkola ezo ezira ku mulirwano kubanga mukimanye nti ffe security yaffe eri tight ate bali well trained ate bali strategic, ekyo temukyerabira. So saagala adoption eno kugambe bagende mu mutwe mutandike okwekalakaasa mba mwagala emirembe n'obwenkanya mukuume eddembe. Temugenda mu maaso na kuadoptinga nkola gye mwalabyeko yabadde mu Tanzania gye bakoppa mu Kenya. Lwaki Muhoozi Kainerugaba agenda maaso n'okola statement ng'eno etunuuliddwa nga already balina kye baatidde ekijja mu maaso? Jjukira nti gye buvuddeko eggwanga lya Tanzania libadde mu kulonda era abana Tanzania ne bagamba nti tituli bamativu na byavudde mu kulonda. Kyo kibayita protest vote, ne babuteekamu ebigere ne babukeereza lwankoko enkoko ne bagikwata mumwa ne beeyiwa ku street ne batandika okwekalakaasa nga baagala akalulu kaddibwemu. Sinakini gavumenti eriko ewunzikibwe bakooye injustice mu ggwanga lyabwe n'enkola etalimu demokrasiya wadde bapretendinga nti ya demokrasiya ne bo tebalaba mu demokrasiya wadde n'omulundi n'oguki n'ogumu. Oli ku Yugi Updates TV nkwanirizaako nnyo yonna gy'osinza oba ng'otuwuliriza watanatwenga kukkirira wansi waliwo ekigambo subscribe kikooneko obeere ng'otweyungako. Abali emitala amayanja mbatumiddeko nnyo. Budde bwakinyika ggobe naye tetukiddagaana ffe kubaweereza. Bw'ekyoba onkolera sharinga busharinzi likinga video eno. Kaakati olw'okuba nti nno ensangi zino bannayuganda ekibali ku mwaye protest vote kati ate balaba nga Tanzania enkola gye yayitiddemu y'emu ya protest vote. Kati mbufunze ebigambo bino General Muhoozi Kainerugaba abyogedde bubi. Omusango guteeka ku Bannakenya nti be baateekawo enkola eno. Enkola ebadde egenda mu maaso n'okutambulira ku makubo gy'Abannayuganda. Kitegeeza Tanzania yadoptinze enkola y'Abannayuganda gye badde beeteekerateekera amaze ebbanga emyaka n'emyaka nga bagyeteekerateekera mu kalulu akajja aka 2026 baba Tanzania baagikozesezza ate era n'ebakolera. Kakati kino kyeraliikiriza gavumenti era kyandirabibwako ennaku ezijja mu maaso nga security eyongera okunywezebwamu nga badeployinga na security forces bali kuluutinga abantu abali okuyingira security agencies. Ensonga lwaki walaba nga Mwami Yoweri Kaguta Museveni byasinga obbakubiriza si kulima na kukola wabula akubiriza nnyo abaana ddala abali mu university okugenda okwenyigira mu magye okweyunga mu magye bajoyininga amagye. Lwaki ye kiba kimukolera ngolowooza percentage ennene nga 70% mbannayuganda mu bannansi bali mu magye. Ngolowooza gavumenti eno ebeesobola okuvaako tenanga eki gyesobola kuvaako. Kati ensonga lwaki yali abasindiikiriza mu kusobola okuba nga mwenyigira mu magye. Weewaawo kakati kano kalinga kabonero akalaga ti gavumenti yatidde dda ku ekyo ekijja ng'omukwano gwange mpuliriza. Saagala kweyongerayo nnyo wabula osobola okujja mu comment section gwe n'onterawo endowoozayo okusinziira gwe nga woolowooza naye nze okusinziira ku nkola eyange wentyo wenkiraba.
oli ku UG Update TV webale kubira muliza mulungi mbagala nnyo mweraba.